This is the game's mascot. Mpaka zigata university zenjawulo. Kwe kuba nti bwe tuba na university zibuli emwenza kubanga enda byekola. Naye ate kugamba bwe biba n'empaka ezo beegatta mu mukwano. Ende mu mukwano ogwo ne muvaamu ebirala okwagalana n'okukyusa ku birowoozo kino na kiri na kiri. N'olwekyo kye nvudde ngamba nti bonna university zonna senga zisobola okwegatta awamu ne zibeera mu bintu bino kyandibadde kirungi. Nga National Council of Sports and Government ezimu ku structures zetunuulira ezivaamu n'okudevelopinga n'okunacharinga abazannyi b'eggwanga gy'emizannyo gino nga egya university era mu nsi nyingi naddala ebweru eyo national teams ezisinga ziva mu mizannyo gino egya university n'olwekyo ffe tulowooza nti guno mukisa munene oguyamba okulaakulanya ebyemizannyo mu ggwanga ngekyo Kisubi okasi yayesabye waliyo n'endala naye ne tulonda mu Kisubi olw'obusobozi bw'erina nga bw'owulidde Professor Sebufu emizannyo egyasooka yagihostinga mu 1992 e Kyambogo.